mbu baje yeggumbe lyebase emyaka 10 n'emeka myaka 20 mbu balikebere n'omuntu omulamu wazuule DNA mbuntuufu wane Uganda nga n'ekyuma ekijjanja abalwadde ba kansa kyabulawo wano mbu bafune ebyuma ebisobola okukeberezo zi DNA bamanye entuufu. Nze mbeewuunya abakkiriza mu ebyo ebintu bya Uganda mbu DNA esobola eya Uganda mbu abasawo b'e Uganda basoboka ya DNA entuufu ne babawaliza entuufu era mugenda kwegaana abaana bamwe mu bagobe naye nga abaana misayi gyammwe lw'ebyo ebintu bye mukolaakola mbu DNA nzo kwata abaana bange bonkaaga oba 10 baba bameka mbu mbatwale ku DNA baba testing ne baba testing mbu mulundi gumu n'ezijambu n'embikakasa ebivuddeyo ebintu bya Uganda mubikkiririza mu basebo ne bannyabo mbu abaana 25 kufuddeko abaana bana kirirudda weekyo mwali mukirabyewo nga kuliko n'abaana boolabira ddala nga bafaanana n'omusajja era mama beeyogeza mbu olubobbo lutya naawe jangu oluntegekale ndabe